Bukedde TV. Sina kirabo kya maanyi nnyo kyenyinza kuwa gwe omulabi waffe wa Bukedde TV era gwatufuula TV nnamba emu. Kugamba nti weebale nnyo weebalire ddala tojjanga okwo. Pulogulaamu Ekitiibwa kya Buganda yetuuse ku budde buno era ng'omwanjuzinga bulijjo Junisadaati ge mannya. Nsooka okutwala omukisa guno okulisaayo mmwe mwenna abeetabye mu misinde era abeenyigira mu mulanga gwa Ssaabasajja Kabaka bwe yatugamba nti tudduke sente zino nga zigenda kuyamba bamama baffe bannyinaffe abalina ekirwadde kino ekya fistula. Mbagamba nti mukulikeeyo nnyo mukulikireyo ddala. Bitwalaga ku ssabbiiti ewedde mwabira batwali Masaka ekitovu nga tulaga abalwadde abo ab'ekirwadde ekya fistula be bajjanjaba era nabawona nanga n'abo abaali abakyali abalwadde nabo balina essuubi ery'okuwona. Ng'ogamba nti olwaleero tuzze n'omulamu omupya nga tugenda kutunuulira obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Mutebi yani azaalibwa wa yabaffe baani abaamukuza obulamu bwe buzze butambula butya. Wondabira wano nga nina omwami gwe nkyalidde agenda tubuulira ku mannya ge atweyanjulire ate atuge ku byafaayo by'omutanda. Tova ku Bukedde TV ate tugende tumulabe. Wewaho nga bwe mbagambye nti tulina makaga mukadde waffe mwe tuli olwaleero agenda tubuulira ku byafaayo by'omutanda. Baffe Masomoji Chuchu Ronald Mwenda Mutebi owookubiri netewerabira nti lwange abali ba Bukedde TV obwedda bakwesunga babuuzeeko era obeeyanjulire. Nsanyusa okubalaba bannange nange okulaba tensobodde okugyako ku Bukedde TV yaffe eno eriko n'omuntu agamba nti toli mwavu naye omutwe gwe gwe mwavu gwe guliko ekibanja n'olwekyo naye nsanyi nti okuba nti nze mukubaka wakati okubaako benaabanja nsobodde okwogera gye muli. Amannya gange nze Dunstan Leonard Serinyigo Kasolo mu bimpi DL Serinyigo Kasolo oba oyagala obutalwawo nnyo. Nga tetuna bagenda wala Serinyigo Kasolo iyo yaani? Nnaku zino mbeera mu ofiisi y'ebyennono mu Bwakabaka bwa Buganda ng'omu w'amagezi mu kitongole ky'ebyennono amasiro obulambuzi n'ensonga z'ebika. Kati olunaku olw'enkya baffe Masomoji lwajaguza amazaalibwa ge agamulundi ogw'enkaaga abaffe Ssaabasajja Kabaka yaani? Y'empologoma ya Buganda. Ssaabasajja Kabaka ye Kabaka empologoma ya Buganda ya makumi asatu mu mukaaga. Yazaalibwa nga 13 omwezi ogwokuna bakafuumula mpa 1955 wakati kwe kuza emyaka nkaaga. Omuzaana amuzaala Esaala Naluule Kisosonkole muwala wa Christopher Sekuuma Kisosonkole. Yazaalibwa 1929. Ssaabasajja Kabaka baffe obulamu bwe bwali butya mu buto bwe? Yali musanyufu mwa mwagazi w'abantu era nzijukira omulundi ogumu weyabanga akyali mu lubiri omwo abagalagala baagendangayo waliwo omugalago bamuyitanga Agustini bwe yamuwayo bayamuwa sente 10 basente siringi emu olwayikwa nagwa wansi ne yeyanza. Kabaka ono bwe yabeeranga kwate biseera byayita nabakubeera Kabaka omulangira embeera eyo yali musanyufu nnyo nga ayagala okukolagana okubeera nga asaanira anyumira buli wantu kyovudola abantu olw'okubanga tyalinayo kirabo kyanjawulo okubeera ku mbeera mu bantu kyawaliza ne Ssekabaka Muteesa ekitaawo kumutwala masomero ge Bugangazzi kati gye twayitanga Buyaga n'abeerayo n'abeerako n'omwami w'omuluka nga basomera asula mu nyumba ya Ssubi n'asomerayo mwa bbanga yava n'amuleeta Sseguku waali ng'omuzungu ya n'amulabirira yamutendeka okugenda e Bulaaya.
Sebo, twesimye okubeera nga tuli wano mu maka g'olunaku olwaleero. Bana mbabuzaako mwenda. Abakola ku kiseera kino batujjukira okuzaalibwa kwa muzzukulu wange. Ngawezezza emyaka giri nkaaga. Kwegamba era kirabika ti nange okulumbulira. Kubanga nze njiyisa enkaaga tulinda mulaba bulabi kwa yakazaalibwa kaakati awezezza emyaka enkaaga. Sebo, amannya go twetaaga okugamanya. Amannya gange nze kaakati bampita Omumbejja, Beatrice Juliana Muggale Kisingiri. Oyo ye mwami gwe nafumbirwa Kisingiri. Bintu ki by'osinga okujjukira ku mutabani wo? Mujjukiza ng'omwana ayagala nnyo okuzannya, yayagalanga nnyo n'okukuba omupiira ogwo. Kubanga yasomera ebudde eyo baakubanga nnyo omupiira mu kiseera ekyo. Gwe muzannyo gwe baayagalanga ennyo era naye gye yasookera okusomera. Okuvaawo yatwalibwa e Bungereza ayongere okusoma. Sebo, nakutuka ku kusoma kwe, Ssaabasajja Kabaka ono bamuzaalira wa? Ssaabasajja oyo namusanga ng'azaaliddwa mu ddwaliro ery'e Mulago n'eri maama we. Twamuyitanga Kabejja mu kiseera ekyo. Mu lubiri nga twamuwa erinnya erya Kabejja. So erinnya lyeyo yali Ssaala Kisosonkole eyamuzaala. Kaakati nendaba omwana oyo ng'azaaliddwa ekyana ekirungi ekinene. Ye Mulago. Sebo, mu biseera yali ogenze naye oba ggwe wali ogenze kukola mu mirimu gyo mirala? Mu kiseera ekyo nali ngenze kulaba nange muganda wange yali azadde omwana. Kati gwe wali tokimanyi nti Kabejja naye gy'ali e Mulago? Nali sikimanyi kubanga nali bampita buyisi lwa mangu kugenda lwa mwana. Bwe nagendayo wa muganda wange ne bambuulira nti ogenzi solabye bannansi nga bo basalifu bazadde omulangira jangu omulabe. Nange mu kiseera ekyo wenyinjira ne ndaba omwana kakirungi kinene. Agamba ewe wangulira ekitiibwa ekyokuba nti gwe yasooka okulaba ku mulangira. Nze nasooka kulaba ku mulangira oyo. Mu mazaalibwa ge gazaakuza biki by'osinga omujjukirako? Okusooka byensinza okumanya biri nti bwe yali nga akomawo okuva mu buwanganguse Museveni, Pulezidenti Museveni yayingira mu bufuzi mu 86. Kaakati omwaka ogwaddako 87 Ssaabasajja Kabaka nga kyali mulangira yava e Bungereza n'ajja akyalako kuno nga naasula ekkomambega w'omwami gwe bayita Kiwanuka. Naye obanga abantu baali tebamumanyi bulungi, nze omu ku batono abaali omu kiseera ekyo abaayagala okukola abaakolagana n'omutaka Nadduli Kibaale n'abaakolagana ne Yakobo gwe wayambadde yasomesanga Makerere n'abalala, ne lwokubanga tutandika okugenda nga tumutwala mu bifo ebisanyukirwa abantu batandika okumulaba. Kyenzijjukira obulungi nti ku lw'omukaaga nga 27 Sebutemba 1987 nakolagana nabe kanisa y'e Munyonyi wano
Never Muganda, Jacharako and Munyon. Quiet, Jacob, your five, Uganda. Avona, Mutuarikum, and to Aganadabu Kumatoga, Atanko Rabakumazan, Yamatoga, Sakabaka, Gabakako, Gaviranga. Mungeri Moon, Nengazako, Gakumaba, Okumaga. Eliatria Kita in Guva. The Eliatas Gaso could do Kiramu, the Aviranga, but Madabari Jova, Swadizira, one Erizira. Nera ne mula ne kuagalo kumutegeza. Te mualo kuna kuwe mnyonyo, guavia fuayo. Ruan songa zitali zimu ba bire, na ina kiriza. Erangu kolo ringine, rama kusoma mnyonyo, na gabudi la Buganda, netulmo ne mto na agende mnyonyo wanganze mukulembera. Akasera ako, mutebi, ngavude bungereza, ngazizo. Yaji angabudi budi ya umaranga netulmo ne mto mukulembera tegeke, yasinga na tegeke yewed. Nambogo mnundi ogwasemba yonga jide dala azo kule na murondo mwe wano mwawulanga mutewa abali mu bisere byo kwega yajanga sabataka awo bichaye ne bujjam atatia nene da katona natu yamba abali no bunanyizibwa ngadabaga abambaga antu mabatu mafula kaba abalenga gakani nze kyana wakanyiza dala to calling away to Tinida. Everyone is singing in a Wakanyang, Dragwakanyang and never Nangi. Never took, never an abalance before, never more by you. She would don't know what you were mine. We were where Omulunjaku Kedde TV. Took another dramas on Tunurida, if you are fire, over Obo, Obulamu Ssaabasajja Kabaka. Bazaitamu, na yengu gamanti, kutoke tumune muko, tunyoko kurendu ramazi, tukwene kunsimbi, ate noruvanyo watukomeo, tovao.